Walebe kambi bitago kuchusa munzi vunula. Muntu bwafaloga nisaba Allah musunyiwe ebyamusoba ko. Ikigambo kyo si kitufu. Allah musunyiwe yakola ki yakola ki? Ebikusobye ko Allah tabikuvunana. Ebikusobye ko Allah tabikola ki? Akuvunana biwakola ki? Biwasobya. Ekyo mukizereze basiramu. Saba Allah musunyiwe yakola ki? Ya subiya nebi kusubiye kutabikola ki tabivunana tifina banaye twino bude mutuno najja ko wano nensale juma ino mwana wange Usama pangana naye miaka mingi nnyo yaja nansanga awana nga niseka nkusaba ogende ku masiji tata wange wawanga wati tata unya kalumula bako Zubusawa manyezi mkuzaranzi, kati hata tawali. Nandagirira kuchibu genda hao. Nifuna nambe simu ya muzi. Sinafuna yate ya muta unumze muzala. Na musanga wa. Gaya nikuwe kakuda. Ni musanga. Nina jina nani majitata. Ni Usama ya alhamdulillah. Sabi Allah tusasili. Tumusabili. Mfumuro. Nanga Allah ya nsasili. Nisiga yu wajima mbuzo. Musika wa musika. Lungabunda ba. Sina mwana atasoma nasali ya dini kuba ku nasali abawala naba ne bonaba alimu tanga tseka twala banyo twafiba nyo se twamanya cho tutekamu nalla yansa zina yakali watawiweyo muteke mundu bakalabika ko kasimbudde inshallah kali chengereyo watawiru ne kasimbudde na manyi manje ali mu cyakuna ya imamu watarawe to ye naka ni minister wa health somero lyo nana apise na bakibuna bonna nafunye mu esanyu era nsaba namu musabire ko nange nefune yo kumusika nina musomo kafuka tauba nakola ebintu ebiganyi saba mbulombolombo mbulesi sibira budde walobolombolo byofuna mukwenenya mwebiri obulombolo Allah kwasinze dakize tauba yo mwebuli Labe nsonga nyazo ka abaada bande badde benenya nensonga zinenya zibaganyi sokola ki okola tauba nsonga esoke kana abana adamu kwenenya kugwa musubye agana laba munga watandikira talaba wo yagwa mudde subi Allah kumukola ki okumusonyiwa suratul hijri aya 5 mukaga singenda jisoma Allah atugamba dati mungu tukawuna kusubia kusasira kwa Allah. Kuja mungu ni maba ababula. Ababula buti baina sui wa Allah kubakula chi? Kwa sonyiwa. Tokutukwa musubi. Omusajia ya taba ntuchinda mungu inda. Na agenda abuza muna dini. Njagala kwenye nya wa Allah nakataba ntuchinda mungu inda. Allah anansoi. Ikenda mungu inda ti. Tota wana. Nangana ulugendi. Nena musawu na weza chikumi. Niye nenye wa Allah na mukola shi na musunyiwa okoze musambi okoze nabanga bingi nyo bingi ni Allah tayina walikira dhambi banga liomalanga tumengereza mu bisera bichamu wenenyeza musunyi yagamba dilkana ghafara okuvedda nedda nedda muchi ne abayingira okusaba okusonyiwa tebakola shi tebalabika ekitundu kire kisembayo nga sida mallani bana mallani malaika kiraman baradas nezitwala byosabi ezileta byakuwadde ezitwala byosabi azugobawo nagani muveo abaddu bange masabi buki buterefu okufa kusamuna nechimwe zekiro bega mufimu ka chance kadaku atala to sabira wo abantu bayine niya ali adaku enjale enemi kumulu mancha eniya ncham baba kuulira adaku Ekisera kibeerawo bulijjo bulijjo Allah abuuza ani yasobezza nsaba okumusonyiwa mukole ki bulijjo ani ayina kyampanjagira oba kya duniya oba kya akhira nkimuwe tufuna basiramu nabanga abuuza abanadamu naye nga abanadamu tuli kufuluuta tauba tewali avaayo kwenenya kwenenya Allah subhanahu wa ta'ala musuwe Wewe msajimu nalimu usamugu mela kwa tomala maulani jinsomisa. Nalimu zikiti. Nasuma na khutuba. Ngendo genda yungu nga bayi midi bantu basatu. Kisika tukwa gala muwana.
nimagamba chinanga baba genda kuunjola na kuziichi. Utugamba tuende nye, kutandikire kuchi. Nimba gamba kumazite mazambi ngachi. Nze ntumi, ntumi, hivi kweti, neweti, neweti, nitaandikire wa. Nimugamba kwa leo seku mtu, seku labi kwa ulimu la flying squad, wakata kutuku hata. Fulikere idama biafu, tuwekida kubiakuta, fulikere idama biafu. Nimuganti ubuinzi, nakuba kumuna, achi. Kule sika wakata ubuinzi. Ubuinzi muza hebi, tuwande hebi. Muza yu mama, na mago ye, no mulambu mukazi. Nebuno busenga, mulambu wange, usista wange, wani bunda bunda, wagwada. Naenda kumugole, dobamu waso mugole, ne muenda ku. Seko mwenzi tuwa gira, mbuza hebi tulonde, na mungu yembidaba na inchi abitia. Katulalaba, taina wakulasi. Ina kufu, dhunuba jamia Allah, asunye wa mazambi guna. Tugwamwe subi kumazambi guine wani, wa Allah. Echoku mwilichika naba ntukola tauba, okole hivi kulevi kujoga Allah muru watu. Walo muntu akole, echoku kujoga Allah, hina afayone yewana, hadithi mpamfu. Allah na kubi kirida, no kwa chokwa, no mujoga, no kasa kumayendo wae. Maga makawala kapitika ka, kazi muti, salamu alipu, nakamazeke, salamu alipu, taa, no kumamuchibatu. Utasobula kula, tawaka mumu wana wana, ulimu sajja, baku nazo uweza, toi nacho ulemwa, ulimu ayani, taa, utasobula kuenenya. Umuntu ya nakule, chukule chukuja Allah muruatu, teyenenya. Singa ulewe omwenzi, na gambu muwala, tutambule wamu. Wengoberera bwimpita ngo kola chi wempita ngo kola chi nona muwelekera mu taxi ala vya mete abantu batunudde kinkoze ne bola ya je kidabe bola ya bamujana oya kishingu mwana nga muwelekede mu taxi nona gama ngoberera mpola mpola ani akola tauba sibula basira sibulira wala ita abantu wao Kengeda mwenye, nsanyi mwenye, abagenda, ni etika, manange Japan, yeliku namba, ogenda, chengeda, nuna agenda mutu inosanga yevu, nga januera. Ani akula tauba. Eh? Temuja kwenye nya, nga mukule mukule vyo kujua alda, nga bini moko wa wana. Liwa fula bachi, baserebu, tosobola. Nishikana abantu kwenye nya, kuduka bifu bini moko wevu ulilira, inamba satu. Wewe na muzikiti, wisela gobe ila bizi. Godu kogende, wali bizi. Bizi onomu mala yo. Botawele muzikiti, toja kumanya dhambi li ukoda. Botawele muzikiti, toja kumanya Allah sunyiwa. Mwe, mwenye kuduka muzikiti, enu university yobuchi? Vuku ziri ziyami, ziri ya, zidhawa, university yobusira masajiti. Nifu nabasira? Eh? Echife choku, echo ino gedamu, Ukulambula baruwati. Chirimu okola tauba. Nosangu omuntu ngali kuchitanda. Bamutemi yoko kuguru. Edisu liyavu demu. Banda kwa wanechuma yubanga zike dientebe. Akota kuchuma yubawati. Chibira alu kwa chukira. Nimuganti jamanti. Chichi inti accident. Wademu noka inti drone na gamba. Ubuja kufa osi buli nye muzi. Indifira mubasi. Togamba kuta alhamdulillah. Haa. Ase wadewa na wade maso na gamba ata mtula mabika sina kafanga na ndifere tuwa gamba kunda anzi mbani Allah anganzi nganja gara zebu yondo ntambu di bukuvalu kumidachi nana mumusambu sisa gamba kuhidi waka sina bujumaje mansaza na kafuna accident age atina wamu jinja mwe kosta ya wamu jinja mwe njini newewewe bani wala wansi Faita nga kudureva nga tuita nda maso ya famu. Viva ya mkua ato mkono ya langa la kuduka na mkua ato. Faita nga kufuna enda fulima ni karini yange, ni mkufira nga kuhiliku mtui. Yemu, nenga nga hamda, no sange zukudi, ne wakama waise, bafude muenda, nukitifu na ise guro, alhamdulillah. Genda maruari lo, wajako la taube, choku sato chikana ba, choino genda mwechifo, wabazika abafu. Sheikh ya gamu ndibugenda mbaki ubazika abafu okufuna tauba togenda bugenzi kungiriza beba sebasi mbane mwa fe magombe ayaya ayaya tauba dibona Allah batwala mali mwa bayivu mali ababazimbe muzikiti mali mwa Sheikh Allah nenengeza bano beba sewa ishigana abantu kwa tauba kisemba yo akarati zuno abantu banyo manyo ma mazambi nibagano kuenenya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atimbe wasokunyoma machi
okunyoma amazami kiringa abantu abatambudde olugendo nenga tebayina nku kyokka bayina emmere unalage unaleta enku ssatu unaleta enku unaleta enku ssatu unaleta enku nnya bagenda okunda nga bayina ki kerigogaye dhami nakano nako nakano kako pulu yekaseeka mutulemesa nakano nako ojja kugaya kamuka moka mosebeki ekinywa antebeenenya olugaya amazambi otama n'ogenda keyo emmanyu n'osanga omusiraamu ng'akongolako amagulu g'ensenene kuleka amagulu basuula buki kuleka amagulu g'ensenene musookolaki aneseeka muzunga ani agambye okuyita eno oyita ngeri mizikiti seeka tulekera omuddo gwaffe ganaamayirungi omwege gw'abasiraamu seeka yawula ecupa ya bia n'amayirungi awo bala abo Mustafa n'oyo alibanywa omwenge fe tubaziika nabbi yagamba omwenge maama w'amazambi seeka bagambeko tulekera omuddo gwaffe gamba bali abakolaki sira munziremu kataganya okukola tauba kubanga eri aleba ezambi ki tono n'osanga omuvubuka ali mukakoliranyiga akawala asayemu nekiro sumani kiki neseeka muzungu ali atoyitanga mu bukodiro bali kuyiira omusulo wenga tebagukuyiiridde seeka kankubulira amazima kati eno demu yange ngenda giwasa ekyanziga nange njiziga seeka tugambe kwabalaba Mustafa abo nabava ku ttaka domulaba yasiri seeka oyo si peteroli seeka si palafin kiki giriisi seeka bali ebisiyaga seeka allah ajja kuvuunika uganda sodoma negomola tulekere demu zaffe tugambire seeka kubalira bali ebisiyaga seeka kati ezambe eri alikoze ki alabayo ki dene eso ensonga zigana abantu okukola tauba kyensemeyo basiraamu allah agamba mukukola suratu sajida aya eyabirimuemu allah agamba subhanahu wataala wenkan min adhabi ladina tujja bakumbisa kubonereza obutonotono duna adhabi lakibari nga tebanna bagenda mu biri ebinene ku nnaku lw'enkomero laalahum yarijiuuna amu tebanagaana okwenenya tujja bakombesa kubibonerezo obutonotono nga tebanna bagenda mu biri ebinene biri ebinene musina allah byagamba enyonto ejja kukulumanga osabe ekyokunywa bakuwa amazzi agakuwonya enyonta olwegyo tetulumanyi ekikomo kikimu kikomo kisaanuusiddwa zenkuba kyakulabirako ayagala okwegezaamu okuya ekyomu kyomu jahannama genda okoleza ekidomola okiboneke waggulu kyaka ekitonye bino ebitonyo yasame omireko kimu omireko ki ojja kusobola okunywa ekyomunyanywa mu jahannama eri waliyo ebine musina eddiba lijja kukuggwangako allah akuteekeko eddiba yadhuku ladhaba binene naye allah bwayinsa obutonda basiraamu nja kwogerako bibiri ebimu nja bibawa nga sibisomesaako sheekha sagala kumuwulisa kumuyisa budde obubonerezo obutonotono allah bwajja okuleeta ekisooka obwavu bujja kuyitirira mu nsi naye nga buvudde ku bantu gaana kukola tauba gaana kukola ki tauba obwavu museveni si yabuleese talina kireeta bwavu wabula obubonenefu mwene omulembe gwa museveni buki bungi singa basudde teyakuba bidongo nayogera bwogezi sebadduka singa teyakuba bidongo nayogera ebigambo bye kwali kubuulirira naye kyabitta biki bidongo naye guno omulembe guno oguliwo omuntu akola lunki nogandi yafunyeabo mamamama nobutebe bwaweddewo lonki yali lonki yaki kweke ku mugongo busuku bwa seminti onaye naafuna abantu ayimbi eki njababambanakola lonki nagula kawundo omuntu aleka embuzi wanewakaliga tezirina ndaweya zitambula bukunya nagenda emunyonyo nasasula emitwalo ana agenza okulaba mbuzi gotiresiallah abaleke obanefu buki lokiziringa lungi ebimanda biringa bibanda abayimba obukunya obwereere bakulu bokka abajjamu abiraga ku lediyo sagalayo baana mato bakulu bekka mujje musomo gw'abakulu wali amazina ag'obwerere kifungula nkete abo ne bayingira byaliwo ddi
omusajja yafa mu siraamu naafe 1948 n'omuzza kati nalaba abasiraamu abali ku mulembe guno bwabagana mukabuli tasaba ssanda nga ddayo mukabuli misinde gyatwala tasaba ssanda nokyo baganda omuntu akuba essimu FM radio essimu radio 15 eya time oba amunoga ku muti gwawo mutugonda gwamunoga musajja aleese oba amubonaonkaaba obwaku n'akuba ku ndala eya time wasingisa emitwalo esatu si kapito tosika capito si kapito allah anaabaleka anaabaleka nemugende nabugabo wotera afirikana yamusitolangu hoteri bulofudde masaka kiwatu research center zona zabaki kati adhabu zamu allah bwazireeta tezikoma wabidandi sali wali yamusirisa ali abutalinamutama ebiri ku nsi myaka kati 18 nekyo kimanyi kyamusirisa wali ogo baleta gundi kiwanuka muze kiwanuka temumanyi mu uganda wa mugaga muvundu nnyo kaino linnya lya kisiraamu ninga musiraamu webuuza muze kiwanuka yaani abolti sebaliba abo bonna basiraamu bebamweyo babutambala allah munyiivu ekimuntu allah kyanaaleeta nga kivudde ku batuganda kwenenya alese bwafu bwe busoose kuliko hadithi ekikulembera byonna obwavu allah bwaleese nabbi yagamba sa salama ma fasa riba fi baladi ensi tesobola kujjula riba nga uganda bwejjudde riba illa ramdullah bilfaqari wabula abantu b'ensi allah abagezesa n'obwavu naliko empererwe ngaakatale kayidde naye nga abakyala bakaaba tufudde sente za banka tufudde sente za looni omuntu ayokyagonja wagendera mu banka kati gwasubula embaawo oba oli luda ayokyagonja wagendera mu banka ewole sente mabatu nempera gyemuka endabirwamu embaawo mabinkira ddamuki muriba allah jabagezesa n'obwavu n'agamba mubaka sallama nti inna al abda mazima omuddi rizikawo allah asobola okusaba riziki bidhambisibihu allah asobola okusaba riziki omwana ddamu ng'ayina ezzambi lyalemeddeko lyaganya okukola mu tawuba tifena basira sogera obi muganda yange musiraamu nikyakulabako kinene nnyo era alina edduuka nga lyamaanyi nnyo ndi nakasero nzenkule sente zabamuseka bagenda okusaaza neŋŋendayoseka tuwe ebbaluwa tugendeko wangundi atuwe ku sente n'agiwandika tugenda ebbaluwa njirabye naawe ntera omu okuyingirawo nenyengerawo awo naye ebyobusiraamu nabiyimirizaawoko esente economy endi bubi revenue endi bubi nabiyimiriza lwali lwakunaku lwokutaano n'agenda gula cd mulonkigamugenyo miliyoni 10 yagula sidi y'omuyimbi miliyoni meka yatumbye 8 bwakincyanga edduuka lye bwayimirira wano wali ku kolasi nga liri wano nga bamusiba ebibye nga bamusiba okumanya nti alimu eriya wano bamukwandako kanze ne bamusiba sente nebazitunda mu dduuka sitowa zonna batunda ebintu tafunako bali wambye nti kanange kampamba enyumba zabapangisa nawenamba apartiment aziwa nti alangirofa nekanzu bagaga banne nebawamba emotoka zebbeyi apartiment nebaziwamba dduka nebaliwamba ngaokumunonya mu kampala onoonya ekintu kyebatunda kampala road kino wakiri ofuna ekintu kampala road naye bagenda okugamba nti ali gindi ng'akutte ntasibiihi nga bwayimirireko ona ku ttaka naye ngaempeke zalubaawo zasuna empeke yolubawe enene nnyo subhanallah ndi musiraamu subhanallah musiraamu allah abitubaga nebyo tusobola kuzuukuka mwabayina emaali muve kuriba musiraamu muve kuki kuriba muve okupakira abantu mugende mulungi lonki yenasibba kalungi etebya naye manyi okunywa obulungi ebyenywa ebyendya ebyensula entambula nafula obukadde busatu tebutumale naye okozeeki mu busiraamu wadde miliyoni ebiri omulundi ogumu oyo kyenagenda tekikola
nina chogera nga chirenga chakulabirako sina mugenda mulungi okuse milioni 2 malaika alikukona wandike wade milioni meka oje muzikiti nne Allah bali bibala atya malaika wakoni ya wandike 2 kano bade yoka wandike 2 ndabe Allah bali hey nzuka wana milioni 2 azikasukao Nera wayo no kusima ngalaba atunde na kitono. Salamu ekirala kitino kulaba ko. Tujja kufuna abafuzi ngate batulumirirwa. Mwana ngano kola chi okwene. Eno tauba yachi mikiala wal mizan. Sina ali sina lisoma. Bude butuita ko. Ebangale mwana manga munga nyukola tauba. Mukulengane mukupima. Allah jafuleta abafuzi ngate balumirwa banansi. Tebaba lumirirwa aina atuma butume atalina weyongera kukka kivudde kuki mabate menyama mumuli subuzi bubwa bafuze kwante bafa kunsi yabwe mutu mulenge mutu kizo kulenga nokola shi dubunda genda ko muwi nawo nga nchali kutakuwa nga ziri mujengina yali ya kifola nga sijimanyi nze banze bire banga dene nga manyi ndiye byendo okubera ka amazi gabiyamba butononeka nga kimeni bayi waka amazi gibera mu ntemuli nga binyongoga bayi waka amazi bebere bulungi abasilamu nga tukuli mazi seka tuveko bajama tukuli mazi kubere baba gamba manyi tuveko sika oyi najira seka tukuli tuveko tusiba ti waka amazi kuba bakasoma twasiri emenda mwana mwana bitu sala Allah la manane gweko tufune kusente yekenda kadogule nyama kubo cha muislam kero satu nakulaga ne gumba sidamu naligulide mu nyama kusabu nzikirize nditeke mu bamwanana bende kwa kana likulaga eh ane analikulaga eh no kibanga limuna mganyo kola aina mu abagula mu kole tauba sayo na sa ate menyama pa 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 na sako eh kavera mu tosiba ti kana kanyama ko sikanga ko dadeko mizani ko byeri aja kutunulira agani gona bayigano no gisobala ba obba mwekyo na makubba a sibya mulembe swaibu nena mugule nyama milani ne yokola chi no ba kafi kukiyama Allah agenda kuwa simu tulira moto kanya intezi nozo na waziba ku minzane zete kogene mu afa mayire 10 yebi ente biri bienda bikuyita mungo zete se kumugongo bienda biita Nye mgando baka sukari kajiko, onoso wala kwete katuwela mkaga za sukari kwa waba mkajiko. Tudayo gula sukari. Seka mizani baziba, nye kantu wali mkaga, ania kugamba. Mulekele obubiwe. Kwa na mizani yukoze eche. Eche la mnaga anu kwenye nya, tuja kufuna. Endwa de istali yuko dagala, nya chunchechim kumine na kusumisako. Mnaga anu kola tauba, ndwa de istali unazija kuja. Mnaga anu kwenye nya, ingele ja kuitira munsi eyo aya mugisome suratul nahli aya 12 ingele ja kuitira munsi suratul nahli aya 12 bimunaga no kwenenya munaga no kwenenya enkuba ja kukendera munye kuba ja kola chi ja kendera taube yo yabi zakaya abirime abantu mu Uganda musomeseza abantu bakoze sunna zonna bakoze biki byonna naye teri muntu asomesa bantu kugenda kyanna muyonjo tosomeseza nakasiru ogenda gye balima gusa irimu yaki yazaka yebiki yebirime naye n'omulima mugana mulima mwina gye mulime yo kaso n'okungula kaso n'okula kamotoka nenge ebisule bivaamu byo wa ebyazaka tobigemu nabega n'enkuba ejja kola ki asiyete nikuwa yeto nyana bitatari imba siyo kwa mwini mbisiza wala bahaimu lamu ya mtunu na yunga kwa na agamba singa si misulubi ya Allah biya sasi lebiri musimono singa nikuwa techa kula si singa techa atonye nikuwa yeto nyasi yafe mwida meno nizo uliye mwini mikagyo uliye mwini janjaro ne nikuwa juhuli ya yabichi mwate muwa zaka yabini me echo kula bilako wala batundi ya bintu hao mkuba hao nkuba ba ya kata na kwa toru weyo kubetu tawanya etonyeje balima wano we nkola kale riziki ya ne obo yomba ngawali bikede na yobiyomba gena ulimo yichala wali
wa bali kwazika bebaza Allah enkuba nanyini nkuba gwatali nanyini yo oyomba etonyo genda kukola emunaga no kwenenya obusubu Allah jakuba jamu emikisa sot al-anfal aya 5 musa emunaga no kwenenya Allah jakuja baraka mu busubuzi edda abantu basubulanga emikalabanda obumasu ebyangwe nagola pijuti nina musatu sibe gwali kana musajja ali wakiseka aina kaduka kakubyeko taina na waita kuyingira buzibera saba emuchi nakubira mustafa wa boda boda munone amuze nyanama tasobana nagula yiye wala ma atikude mayi tibarakati muchali Allah yajja mu baraka lwaki magano kyesembe basilamu kinabagambe binagano okwenenya Allah jefere dadde stali uko dagala zabasalwa lako abafedda abantu nenga sivudde kuki esera kigenda kutuka abantu bekibiina kyange ngebikola ebyobwenzi tebakyabikweka babyolesa babikola mu lwatu babikola muki mu lwatu musajja bana omwana omulenzi senior 4 wadde nodda yeka saa muda kika abiri ngali munte basoma bitabo noga mhajati omwana yo gama naba mulamu kiwaki mwana miaka 10 na mwenda akawungezi natula muntebe aso kabla ngi oba gwagwe mwana simula tazza ka kumusango ko naba na waka musango gwamba sigwa kubba bikaje wa dokuba fene aganyu kwata abana bora kuchalo ngala bajeba wabe mwana mwa hamuza yakutama na kulima yanga hamuza kutama na ngima ne hamuza kuta ha hamuza na muza na mweza oyo tamfanye face yoka amma balinda weza bilimwe amazeyo byonna ukabe byo mwizi bili maka abana ba umwala no wasinde bagene mukizibya mwana muwala nasibe mvina taka mwembira alikaona kalenge kirivu cha sekoko kale beta mulizo kirivu cha sekoko kamus obati balwala no mwage ne mukizibya no mulezi ngumana ngena mukizibya tulicha kwebikola bya mwizi ne munanga mbyoleseza Allah jikolise ndwadde nkambwe zabatala kaba abalwe abafedda edda abantu balwe ngwadde yo bwenzi nga uta mamba kajiti naona sili makwata no wote mamba kati ebola covid byona ngwadde zaabwe ati zichajja tukole tauba niko kale bimono nefu sila mono muli na tete sio bazala mwine wa mwe niyo banya Allah anyize bate saba kutwali kofe mochaso bolokogera munange imamu ti patigede mbere zili kwali ibange imura dia yabi bireke obudde bonno bulire kigambe kicha haja tuwande motoka kubo mulanga tufuna mafuta tumuzeyo ne bafuna sina mafuta ne bajja mukazi ko wosula e na lumu zibiri to kyagenda mu kisengo sula mudido manga mukwano kutwagala mukwano ko toyi to yagala bere wala ne bula bavu zino genda kutoyi bagalenzi kisawa 3 wasuzuti sasu zimke ha ngiyo sema mu butunda basazewo tukuze wali okumpi okumpi wende matango okumpi nekijja unalaba mbera julimu tukiraba tukutwale edwe ya kumpuliza palo mugiteke mu kisawo ono tamu nja kutambula nokwate empale ezi kwa nogenda mutoyi ositoyi josibula bakutwale mu kyalo bamutwala bamutwala bana mutusa tusabe bakerwa tusabe bana mutusa buli kyola bakobote bopangisa kasibulo bakuzawa kuchija ne mukazo nyima sini maso abisiga tuyikiriza nnyo gwoso kugenda kazo naga munanga ndamule ka mukibira munaye ne mujanja byo konzi yanja be ne bakutwaleka ndogenda ko kuchijola be wono parking na ila na tatu ono bandika wale mukimanya musoru wandiye vayo byangwe bikwera likiza vayo jonyo amata nokwata tampe ko ya amata ne ngo vakola ba parking bikola bya bwenzi musilamu nga maliriza basuka kukuba mpiso nkaga nga bagamba tibi bagi yondo kumanya nti tabu yatuuka ddanga ng'ennyama yona yona yefumbye bakwalira esuuka obakyusa ennyama esigala kusuuka kati baayi ya tekroniki akaveera akaweweevu kebateekawo noteekeyo nomuntu ne bakazinga akaveera nekakomawo ne basaako bulanketi nobeera amaaso gali mu nkompe olinga ali kuhanga enviri zifuuse nsomaali
zikola pam atali mu bizigo envili mama sumaya yangunchuse mama sumaya yangunta yambame mama sumaya wanonyono nyewo mama sumaya ekizimba kyabise mabiga mama sumaya kwekola ibena da kunjuba yegisagala nkuweki bafu nete bafu bafu mugano kwenenya mwambaleka mbutu simwesabike Allah ajja kusawa luka kapira kabike muso wagenderanga nayambalanga simanyi ku kyabo nayambalanga suba genderanga nayambalanga simanyi ala olojogenze mu kyabo yakala muntu ava natete kujja ku kyalira tukyagala mikwano baza kusunga pejambia yakutebo tosobola kutansirie kuliko no sama osaba jambi otemazo kukyalira asira mutwenenye yavudde mba mwentu byobwenzi ulala mallane toddayo yavudde kupulu toddayo yavudde kujabala kyaze no bitte kisibo toddayo silamu kanade nkabuse sasumiza kukisibo tino okwe wale bigambo bitali munsa nga tusibye nokwe wale bikolerwa togenda mukibando malo obudde obudde butuuke togamba muso gira okumemwe mikaga ngo obudde bebutuuka ewe nabi yewale silamu agenda kuludo Mamugana ha wandeka muro okutwa hatula tira nasibe seza togenda kulya tula nkula gechi kopo sibasizanya nasibi pozi kambere livu okora wuchi musilamu wasi bagene togenda bikolirwa kambe andi nokunubula sinubula nasibi okunubula kwe kuchi nokunubula sinubula nasibi kokola cho kunubula ha Simalabashi mayi baganyo kyoge bitusomesezza wano kuteeka mu nkola sigamba nalebe ku buyondo nalebe kwani nalebe ku wana lebona tutambula basiramu nafi tuina bakawe tubeera tuina ama TV twagala okubeera kawa kana ito ina wotulira namanani bwe kitandika mbeera mu darasa satu satu ate inshallah nja kulokuna ngenda mamuya kulokuna olujja ngenda masindi mve masindi kulokutana akawungezi ngende ko ima ima mvuyo ku sande kumweka oba kumande kumweka hapa ewe na musiati nga buyondoze ndi mulwadde sibanga kumunda banisi ba komulamu niye ngenda lwaki ninga liho imabazika ya Allah chali mwako ogeda kankolesi Allah nte ulize kwe na sobya ne bakadde bange bagenda dasiri nawo Allah banga bali basobe basasira bayi ya Allah nawo nokidiza ne bafite kama bantu basatu dukuma nankaga oteko te mana mudini kaga mugumu Chaka baka yusufu musoki. Nkaka mwibili. Gubelida, abudu, gubelida, mganda. Aida. Toja gana ili mchimanya, olimu wala, sumira manikaba ali dini. Abadinga nakaba mika. Baka liye mkuu, nikudaka aida, nikudaka unsi. Dini. Haji, abano batati mudini, banaria wa, banaria wa, benga wa, walimu banaria wa, nafune vyokulia. Abaka li musoki, buliseka alimu Uganda, mwina kwa ilimu. Buliseka alimu Uganda. Ukufa kuba akibati babuduka limu sala basase basse chimpi mama dikigu bani ba bona wabirali ali mbirali igindi kachiri ali kubirali bwayi abali ludda wabo ba abali ebweru afali mu Uganda kanze buyondo bongereza Netherlands South Africa ani Misri wabwe city mwerera abana mu dini bakale basabira alhamdulillah nyebita bena basilamu bino sibiri nawo byaweddewo gye nabadde eggulo sisobadde gera kubisabayo tauba bigambye bisinga byonna biri muno tetwabeza mu Luganda sitwagala mijaladi munaajijjawa mbasomesa ngandi gendo mugendo somu mujaladi kitabu kya Qal Hal Al Hadhiri mujaladi gwo kumi n'ebiri muyine mujaladi eka gye babasindikamu